Manya ensonga lwaki akutuusiddwako Kawembu Kenneth omusamize omuto ono n'asinziira mu kibuga London mu ggwanga erya Bungereza. Manya ensonga lwaki abakazi Abaganda ab'edda tebaalyanga nkoko. Bassebo ne bannyabo, olutta akuwagira luba lukumaze amaanyi, ate nalwalwa yajja nettu akira nayangwayo ajjiraawo. Nze nno buli we mumpuliranga munyenyanga kugaliba enjole, kubanga mba nzize emboozi okugisuula amakerenda, anti yaffe teyagwa makerenda nga n'obugenyi bwali bwa kibanduko. Baabo bajja obwabwe baalekanga nsanso, ate bwesera ndaba tebumala manda. Era njagala nkutegeeze nti Kabaka Mukoka bw'ayita taleka kiwembo. Manya ensonga lwaki abakazi Abaganda ab'edda tebaalyanga nkoko. Bassebo ne bannyabo, enkoko eno katuuza lukugunyu nga mmese ennenzi, nange kanduve ku ntono ng'omuyala akyadde ebasaaniika, nkunnyonnyole lwaki Abaganda ab'edda abakyala tebaalyanga nkoko. Bannange, nga sinnatandika kunnyonnyola nsonga eno, kansooke nkuzzeeyo ku lufumo lwa Kintu n'Ennambi. Olufumo olwo lutugamba nti Kintu bwe yali agenda okuwasa Nnambi muwala wa Ggulu, baatutegeeza ebintu bingi ebyaliwo, naddala nga Kintu ateekateeka okuwasa muwala wa Nnambi, muwala wa Ggulu eyali amanyiddwa nga Nnambi, era nga Nnambi oyo nga kiwanuuzibwa okubeera nti ffenna Abaganda mwe tuva. Kintu bw'atyo munnange yaweebwa ebibonerezo oba ebigezo bingi nnyo, sijja biyita bibonerezo, naye ebigezo bye yalina okutuukiriza okuwasa muwala wa Ggulu, naddala eyali amanyiddwa nga Nnambi. Ebimu ku ebyo ebyaweebwa Kintu, naddala ebigezo, mwe mwali okukimira amazzi mu kisero, mwe mwali munnange okulya emiwumbo gy'emmere 100, mwe mwali okwasa olwazi munnange ne lwatika, mwe mwali okunoonya ente ye ng'eteereddwa mu nte empitirivu ennyo, okubeera ng'ente ye nayo aginoonya agirabe. Kale ekintu yaweebwa munnange ebigezo bingi nnyo, era byonna yagendanga abiyita. Bw'atyo munnange Eggulu bunakkiriza amuwe omukyala amufumbire, omukyala oyo nga ye maama Nnambi. Bassebo ne bannyabo, Kintu bw'atyo n'agenda ewa Ggulu, Abaganda gye bakkiriza nti mu ggulu, bw'atyo n'aggyayo omukazi Nnambi. Naye Ggulu bw'abanga munnange amuwadde omukazi Nnambi, yakuutulira nnyo Kintu n'amutegeeza n'amugamba, "Munnange, wadde nkuwadde omukyala ono, naye njagala mugende ku nsi munnange muzaale abaana, naye njagala mugende kubanga omukazi ono gwe nkuwadde alina mwannyina ow'akalogojjo, nga mwannyina oyo ow'akalogojjo ye Walumbe." Yamutegeeza n'amugamba nti Walumbe senga anaamanya, ate munnange ajja mmwesibako, ajjeeyo ku nsi atandike okutta abaana be munaabanga muzadde. Bwe batyo nabo baayanguwa, munnange Nambi n'ajja n'enkoko ye, ate n'ajja n'ekintu, bwe batyo ne babeera ng'ate bava ewaggulu. Wabula ebyafaayo bitugamba babeera batuuse ku nsi, Nambi bw'atyo munnange ne yeerabirayo ate obulo bw'enkoko ye. Bw'atyo bwe yeerabira obulo bw'enkoko ye, ate ng'enkoko terina kyeno erya ku nsi, bw'atyo n'ayagala addeyo ate anone ate obulo bw'enkoko ye. Nambi bw'atyo bwe yaddayo, ate munnange yasanga ne Walumbe yali yeebase agolokose, n'amwesibako n'amugamba, "Mwannyinaze, obadde ondese?" Ye mwannyina ng'oli mubi, obadde ondese? N'amwesibako bw'atyo n'ajja naye ku nsi. Walumbe yatandikanga okutta abaana ba Kintu be yazaalanga mu Nnambi, era bonna bwe batyo n'abeera nga Nnambi mukazi wattu azaalira ttaka, ng'abaana battibwa mwannyina Walumbe. Bwe yaddayo n'amuwaabira ewa kitaawe Eggulu, Ggulu bw'atyo n'asindika muganda we Kayiikuuzi, bw'atyo n'amuyiikuula, era okukakkana okuyiikuula okwo kwayindira nnyo mu nnyanga kati eziyitibwa eza Walumbe Ettanda, nga bagamba mu nnyanga ezo Walumbe mwe yeekweka, era Kayiikuuzi ne gye buli eno akyamuyiikuulayo. Bassebo ne bannyabo, njagala okubategeeza olufumo olwo olw'okubeera nti enkoko eno ye yavaako kanaaluzaala ereeta kuno Walumbe, olw'okubeera nti nno ono yali yeerabiddeyo obulo bwayo. Kwe kwava abakyala okubeera nti nno bo munnange tebalya nkoko, anti enkoko eno ye yavaako olumbe olubattira abaana, kubanga senga teyali nkoko munnange Nambi kuddayo kunona bulo bwayo, oba oli awo abakyala munnange bandizadde abaana baabwe nga babeera balamu. Naye olw'okuba nti nno Nambi yalowooza ku nkoko kyeneerya, munnange n'addayo ate n'asanga nga Walumbe azuukuse n'amwesibako n'ajja ku nsi. Kati olw'okuba nti abakyala bano be bannakazadde b'eggwanga, beekola enkoko eno nti senga teyali nkoko, oba oliawo Nambi teyandizzeeyo mu ggulu Walumbe kumwesibako ate kubeera nti nno ajja naye kuno ku nsi. Kale nno bwe lutyo olumbe lwajja ku nsi, naye nga munnange enkoko eno ye yaleetera Nambi okuddayo, kubanga yali yeerabidde obulo bw'enkoko ye, ate Walumbe n'ayagala okujja. Okuva olwo abakyala ne bagaanira ddala okulya enkoko n'amagi agava mu nkoko. Gw'abadde yeebuuza lwaki abakyala tebalya nkoko na magi, munnange ensonga yeeyo, kubanga enkoko ye yavaako olumbe olubattira abaana, ate nga bo be bannakazadde b'eggwanga. Kinajjukirwa nti omukazi waafiirwako omwana akaaba nnyo. Nze Kanoonya Juma, omulangira Nantatembeka afubutuka ebukerekere eyo mu Busiro, nakugamba ŋŋenda kuyuguumya intaneti. Bassebo ne bannyabo, kaweefube gwe tuliko wakusonda bitabo ebiyitibwa Entabiro y'Oluganda Olw'edda. Twetaaga kopi 100, twakafunako kopi 56, tubuzeyo kopi 44. Buli kopi egula 40,000. Gulayo kopi emu, gulayo kopi bbiri. Ebitabo bino tubisige mu kigo kya Senti Bali ku Ddembe okukuuma olulimi Oluganda n'okukuumira Oluganda mu ggwanika. Bale twetaaga okukwata munnange omukolo, naddala ogwe twetaaga okukwata olutambi oluyitibwa Ennambika y'Emikolo gy'Obufumbo mu Buganda, Amatikkira g'Abavubi. Twetaaga n'okukwata omukolo oguyitibwa ogw'okulya olubiika oba okuyingira ennyumba empya, naye nga twetaaga kamera. N'olw'ensonga eyo kamera eyo tugyetaaga, era omuzira kisa yenna wanaaba atuwadde kamera, tujja kuzina meetooloolo omusezi gazina n'omulambo oba gabinuka n'omulambo. Bassebo ne bannyabo, ensonga eyo ng'ate tugimaliriza, era tubategeeza nti baneekaweefe omulala wakusereka akasolya ka nnyumba Namiryango ebukerekere. Ennyumba eno Kabaka mwakulira, mwasajja kulira, era mwabeera ng'ate abuulirirwa. N'olw'ensonga eyo gwe n'osobola otusuula omukono akutteyo munnange ensimbi, gamba nga munnange tugeze oba munnange kaŋŋambe nti naawe owagidde enteekateeka eno ey'okusereka akasolya k'ennyumba Namiryango. Twetaaga amabaati, twetaaga emisumaali, twetaaga oba oliawo bulit. Ennyumba eno tugisondera ssente nga tuyita mu bika byaffe, era neebaza ebika ng'Obutiko, neebaza ekika ng'Effumbe, neebaza ekika nga Empindi, ebika ebyakajja, Olugave n'ebika ebirala, Kafukunya ng'akaagula mukono bye tusuubira okujja, n'ekika ky'Emmamba eyagabo nga nakyo kyatuuse, n'ebika ebirala, Ekkobe nalirabyeko. Kale nno mwenna tubakoowoola, ebika by'Abaganda, ku nsonga y'akasolya k'ennyumba eno Namiryango. Oyita ku nnamba y'essimu +256 751 476190. Ayi Ssaabasajja Kabaka.